Renro Ujeza is my name olikumuko to Reni Media kwa sinzira okubanga ogoberere ensonga zino blamba lamba atera buli kimu wekitandikira nobedanga osobola okubanga okitegeera. Ayina kontono nyema begawo omukulu amanyiddwanga Nils Henry ngonono omuwandiisi wa nyimba ez'omukwano eranga awandikidde abantu abenja ulogambanga Chosen Becky, Bebe Cool nabalala yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwa Facebook n'awandika n'agamba nti ngenda kweta leero kiro kya leero. Kino nno abantu bangi abakitutenga ekyokusaaga ne babeera nga boogera ku nsonga ez'omukulu ono kubanga yagambye nti agenda kweta naye nga entabwe yonna kwe yavudde okubanga ayogera nti agenda kweta tewali n'omu amanyi era tewali n'omu yategedde lwaki omukulu ono yayogedde ebigambo ebifaanaganako bwe bityo era nga sisobola kubanga nkubuulira nti kino oba kiri kye kyamuviiriddeko okubanga ayogera ebigambo bino naye nga mu bulamu bw'ensi eno bwe tuyitamu buli muntu aba n'ebizibu ate era ebizibu bituuka n'owulira nga biringa ebikuyinze n'osalawo n'ogamba nti naye bannange nedda oba kufale kanfe oba kuva mu bulamu bw'ensi eno kambuveemu nsobole okuba nga nfuna emirembe naye ate munnange ne bw'oba wese tosobola kuba ng'ofuna mirembe wabula ne gy'ogenze okakasa otya nti waliyo emirembe. Anyways, abantu bangi babadde mu comment section nga boogera ebigambo eby'enjawulo nga bangi babadde bagezaako okuba nga basaagirira abangi ne bagamba twafiirwa radio dio agwene bwofa tojja kubanga totusala. Anyway, ebigambo bino nabitunuliddenga ebibadde ebyekisaazi saazi naye atenga bibadde a little bit rude kubanga kino kirimu obulamu bw'omuntu toyinza kumala gamuddamu bwotyo. Abantu bangi agenda na postinga ku mikutu gya social media nga ayogera bwatyo agwene olowooza nti ayagala sympathy nenge ekyaddala kiba nti abanolutalo lwagezaako kubanga alwana oba oliawo nga ayogera abeerenga afuna ate o okukamfatingibwa okwenjawulo oba okubudabudibwa okwenjawulo songa bw'overi ate gwe munnange anobeera ng'omulaga attitude nga bw'otayagala kumanya never no ekigambo ky'oyogedde akisobola okubanga ate omuntu oyo kimwejjisa mu bulamu bw'ensi eno. So Nils Henry bwe yamaze okuwandiika ebintu bino mu comment section wabaddeyo ebintu bingi era nga mu comments ezibaddeyo mubaddemu ezamuzizaamu amaanyi nga mwana muwala amanyiddwa nga Sarah Chantal yawandiise n'agamba nti may you heal from whatever you are going through, think of the people who you are going to hurt for the rest of their lives because of your decision, pray, pray and pray. You may be going through a tough time at the moment, but just know even the people here giving you negative comments have got a bunch of problems, cause no one who is sane can support someone to do what you're thinking of. Call someone you feel you are close to and talk to them. Whenever I feel low or overburdened, I call my mom and cry my tears out. But after that call, I just know that if I make a wrong decision, it will affect the rest of her life. So please be strong and also cry out to God. He listens and talks back to us through dreams. Trust him and your life will not remain the same. May God see you through. Omwalo ono abadde agezaako kubanga Zamnis Henry amanyi ate n'agezaako mugamba nti abeerenga asaba buli kintu kyayitamu ekimukutte omutima right now kibeerenga ate kimuta ate avene kwabo abadde bawandiika ebintu ebiri negative n'agamba nti buli lwabanga afunye obuzibu akubirako maama we n'abeeranga ayogera naye era buli lwamala okwogera naye agamba nti ekyobusiru kyonna kyabagenda kubanga akola akirowoozaamu nti kiba kigenda kubanga ate kiyisa bubi omuzadde amuzaala. Omulala amanyiddwa nga Akato Isaac Addamulira ye yagambye nti before you kill yourself kindly you donate valuable items to the many poor, sick, struggling people around Uganda. There are so many people who are in pain and fighting for life. Rest in peace in advance, and you will be remembered. When an adult wishes to commit suicide, nobody can stop. It's his choice. Omukuru ewati bwe yawandiise mu ngeri ey'olusaagosaago. Mama bulamu yagambye nti papa agosi mawulire. Ekyo kigambo singa kivudde mu muzeeyi tetwandikombye ku mpeke ya tulo. We would stay awake waiting for that great news. But if it's you, Nils Henry, oba weta, oba teweta, Uganda ja kugenda maso. Bye, nyenze kwebaka. We shall always remember you on the hit songs you wrote mainly. Bankuza and omuchala bamukwata mpola. R.I.P. in advance.
Comment singa bweziti munanga ate abantu zitera okubanga zibamalamu amaanyi. So angatonda bakubanga oyogeza arrogance lowoza ku bulamu bw'omuntu obusobola okuvaawo orange sentence emu gy'osobola okukola. Marriott Katushabe yagambye nti we always have bad moments in life. That moment when we feel not even your heart will understand your pain and no one you can trust. In those moments, I silently cry out all my pain to the world. Speak out all the pain and when all said and let out, I look into the mirror and honestly, it never fails to give me a smile and hope for a better tomorrow. Niece dear, we all are depressed moving souls, even the ones we admire move in agony, but the way we choose the level of depression to control us is different. You're loved and admired. Never give death a smile of success, not before your time dear. You're loved and great. If this is not a line in a song, may the good Lord protect you through it all, Nins. Comments ezibadde nungi zezo ezimu atera nezibadde negatives ezimu kuzenkusomedde nayenga mu byonna bwobanga oyina kyowulidde naddala omuntu ngaayita mu mbeera bwetyo bambi nga tonnaba kuwaayo comment yo eri negative sokolowooze kuki ekisobola okutuukawo ng'omuntu ono atekinze decision ate bwoba toyina kirungi kyosobola kwogera mu mbeera eyo kyandibadde kirungi oba noosirika. Waliwo engombo y'abazungu egamba nti speech is silver but silence is golden. Ebyo bitonotono ebiri mu nkambi ya Nince Henry Katusabe buli kimu kigende bulungi jali kuba we don't need to lose a soul atira sandi agade tusupporting muntu kwetta so tugamba nti tumwagaliza okubanga asuka byonna ebimusumbuwa asobola okubanga addamu akakalabya emirimu gye. Awandika wansi mu comment section tumanye kiki ate ky'olowooza ku nsonga eno osobola okubaako n'ebigambo ebirungi by'owandiika eri Nince Henry never know ate asobola okubanga ayitirawo n'abisoma. So ntumirako mikwano gyaffe mwenna abatulabanga musinziira mu nsi ez'enjawulo abatulabanga musinziira e Dubai, Saudi Arabia, Oman abatulabira mu Qatar abatulabira mu Doha tubaagala nnyo. Omukulu amanyiddwa nga Steven ng'oli Dubai tukutumiddeko nnyo webale kubanga weekuumidde ku mukutu Rain Media Namuyanja Oliver ne Namugambe Joyce namwe tubaagala nnyo. Rina Case nkutumiddeko nkwagala nnyo. Grace Emma nawe Kajambo nchimanyi nti obeera yonga olaba mwena mbagala nyo. Thank you so much Edmund Patrick nawe Kajambo. Ren Rogers be my name and right about now I sign out.